linnya lya Yesu. Amani gago. Katonda yayogera naawe nti balema balitambula. Mafuta gago. Yayogera n'agamba nti abazibe baliraba. Mafuta gago. Yayogera n'agamba nti oliwe kakanisa n'ogiyonja okuva mu bukibike. Amawanga gakulindiridde, abazungu bakulindiridde, ebigere by'Omukama bisumulula. Akusumulula kuva ku mafuta ago agali gasiba. Akusumulula kuva ku mafuta ago agali gasiba. Buli ssaala embi ekwambulwako. Bayibuli egamba mu Isaya 5:2 nti mwambale engoye zammwe ez'ekitiibwa, mwambule engoye zammwe embi. Era nga bwe tusomye mu kitabo kya Isaya 28:18 nti endagaano y'okufa egenda, kati yiyo egenda. Genda mu linnya lya Yesu. Mulundi gumu, ebiri, esatu. Ekibadde kyagala okumira kirabo kyo tekikyalina buyinza. Ekibadde kyagala okumira kirabo ekyo tekikyalina buyinza. Ekibadde kyagala okumira ekirabo kigenda. Mbala mulundi gumu. Olika amafuta mu buto obwo, olika amafuta. Era kati Mukama ayongera gakwambaza buto. Buto! Mama wo alitambulira, w'olitambulira. Rekayandoribazekererewo. Mu myaka esatu kuva kati tujja kufaanana nga bw'ofaanana. Mulundi gumu, ebiri, esatu, ena, esatu. Gwe musota gwe. Genda kati mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Gwa mutomeza. Genda mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Mu linnya lya Yesu taka nkwebaza. Simulula amafuta amaggi mulamu ogwo. Emyoyo gy'okufa egibadde gikulindiridde ng'ogenda kuzaala. Omulundi gumu gigenda. Ebiri. Gigenda. Esatu tosobola kwekweka. Yalamukutta ebigere. Ogenda. Rekayanderibu zokoreba shakayale mazeribu. Zokoreba yande shakaraba. Rekarima yandiriri. Olwaleero tuziziza buggya endagaano yo naffe
ey'emirembe. Wano we tuyimiridde wanaabangawo okuwona, wano we tuyimiridde wanaabangawo obulamu. Tugobye endwadde mu nnyumba yaffe, tugobye obwavu mu nnyumba yaffe, tugobye okubulwa mu nnyumba yaffe. Tunaalaba byakitiibwa, ensonyi n'okuswala bimaze okugobebwa. Tukwebaza kubanga wano we tuyimiridde, we tunaayimanga okuwa omukisa kyalo kiramba. Buli muntu ali mu kyalo kino alijjanga wano okunoonya obuyambi, ate tuli bumuwa kubanga ekisa kyo kitwambadde mu mafuta amapya. Tugabirire sente ezigenda okukola ennyumba yo ne byonna byobadde okwetaagisa. Tukwebaza olw'amafuta amapya agagenda otukulaakulana. Ekisa kibeere naffe mu linnya erya Yesu. Amiina. Ndalina okugabirira mu nnyumba tumale kukima kawunga n'omuceere n'ekimeeko.